Wachari kuranga kurara tubara dachika budachika tuchabara sawa tubara kati dachika umukurembezo wa music Uganda yiri kudokusawe entebe uno yemukurembezo wa Jose has been so good to us for many years, so we can only return the favor. Welcome back, Amelia. Leah and I are together to Pole, ready back to work. How did you get with that name, Jose? That is a secret for another day. First pay me, then we'll... I'm here with Mommy. I'm here with my mom. Mom can say hi. How are you? Nice meeting you all. We are so happy he's back. Okay. Yeah, I visited him when he was here in the hospital and it didn't look well. But so we are great, thanks to God that he's healthy now and back into business. Okay. I know he's very strong. Wow. Okay, thank you so much. Someone may ask, why do you like Chameleon so much like that? Well, we arrived here 20 years ago and my son was a little boy and we lived in the same street in Sebuku with Chameleon. And sometimes he went there to help him, what. And so now he even won an award in Kenya. Because of working with him. Because of working with him. So we have everything to thank to him. Yeah, we are very... And on top of that, of course, his music is like magic. Yeah. Oh, wow. Yeah. So welcome back, Amelia. Okay, thank you very much. Thank you guys so much. Welcome. Yes. I'm going to big event. Big events. Sabura mami, Sabura mami, Baliwa baya kutegere, Baliwa bakubekereke, Baliwa asora. Get up people! Yatola kuchinore, Bakusinga muitamanya. They don't know where you come from. Somebody Sabura! Bakusango kulende, Bakusango mamande, bali wange chulisa. Bakusango kulende, Bakusango nyingine, bali wange chulende. Pulani, Banyumi waenda mizani. Kati music industry ekelele. Pulani. Kama yeka ya londa, ndaga mbiyo ya
konamu Nelumia mpanga setamu Atayera buza setamu Ready, ready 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 Microphone. Tuende ani katika lakata makona bano Yo big events tukuwaniriza uli otya ndi bulungi kubanga kati music industry eterera otegeeza kibogama ntiti music industry ebadde ebulamu empola ebadde ebulamu empologoma yayo Dr. Jose Chameleon anaatera olandinga lwaki buli lwotwogera ku Dr. Jose Chameleon essanyu likubuganda essanyu linzita because Joseph ye yanfuula kyendi olwaleero ekamera zonna ezintunuulidde tezandika ntunuulidde singa saakola nani kati ye yanfuula kyendi ye yantunda eri eggwanga wano tulabye abantu abamu nga bakutisayizinga Dr. Jose Chameleon era nno baba tebamumanyi bumanya oba fitina buli akritisayizinga Joseph gw'omanyi tebitukwatako olina endowoozayo naffe tulina endowooza egyali omuntu waba ali akwisiza bubi nze tanankosa ate ne wankosa eri okusonyiwa mu busiraamu so webeerayo akritisayizinga Joseph ebyo bibyo nze tebingattako Chameleon okuba tyakomyewo kiki tebamusuubi Joseph nti akomyewo kati ne economy ejja kulinnya kubanga economy ebadde wansi nga bantu bakyakala naye kati akomyewo ojja kuwulira esente zigenda kufunika economy ye ejja kulinnya abantu kati ffe tetukyakala tuli basiraamu abamu oba abamu tebakyakala naye otherwise nabadde mpitako mu bantu benyini bbaala abavunaanyizibwa ku bbaala nga tezikola kubanga Joseph wabeera mu kifo attracting masses of numbers so kati ojja kulaba nga economy muzeeyi president w'eggwanga nga omusolo ogufuna because omuntu abadde abula mu ggwanga azze tuzze tulaba abantu ab'enjawulo nga beepimapima ku Dr. Jose Chameleon kyebakola kyekituufu tebeerayo yeepima kubanga teri alina nnyimba zenkana ye teri abadde mu industry aluddemu nga ye abalina okwepima naye bali bantu aba Bebe ne Bob bebaludde mu industry bebaze n'egyo emirembe kati bw'oba ovuddeyo enkya n'ogamba nti osobola omweyimba mutojja abayimbi abamu bavuddeyo ne batandika okupostinga naddala ku Twitter zaabwe oba ku social media handles zaabwe nga bagamba nti Abannayuganda balina okusondera Dr. Jose Chameleon 1 billion tugenda kusondera zisukkawo zigenda ssukkawo okumwebaza kubanga tetugenda kusiima Joseph ng'afudde tumuwe ekkubo tumuwe ki tulina musiima ng'ali mulamu kati kano Katonda keyatulazeeko nti obudde bwonna asookola ki omutwala kati tulina omusiima era nkowola gavumenti ebitongole byonna ebiliyoni temumala olusinga okukolerwa Jose Chameleon Huyo
Vamos